Farida Musa eyakazibwako erya mama Akram yeyakubidde enduulu mu bakakiiko bamuyambe bagambe bba wakomewo awaka oluvannyuma lw'okuyimba ne muliraanwa we Nasuna Shamira eyakazibwako erya mama Sharif n'amulangira okubeera omulogo kyokka nga mu kiseera ekyo bba we yali amuwulira era nga bino olwamugwa mu matu n'akwatamu ebibye n'anoba awaka. Omwana enkyala genda mukasoba kumanya jange mukubira omubuuzi ezzaazi kimanga mmeka ate tetwayomba netwamala okuyomba n'obyo n'angamba Farida agamba nti talina ssente z'alya era n'omwana agenda kudda ku ssomero nga ne Land Road ajja kubanja ssente ze. Nasuna agamba nti Farida yeewola CDs ze okuva ku mukozi we ate n'atazikomyawo era nga ye yasigula n'omukozi ono. Omukyala oyo nga mmusaba CDs zange kye yansasulamu yansanga wano nga ntudde mu kabalaza kakwano gwe zaali ssaawa bbiri ez'ekiro. Yajja n'ankola bw'ati n'angamba nsobola n'okukuba. Onnumiriza otya obubbi nti oli mubbi era omukyala oyo omulungi yagenda n'aleeta oyo mukwano gwe n'aleeta n'omuwala omulala ne banzirako ne bankolako wano obutalo ssebo nze mbadde sikumanyi nti gwe difensi waaku ne bankolako olutalo ne batandika okunvuma kuba yayagalako n'okukuba. Nasuna alumiriza Farida okuleeta mikwano gye ne batuula ku lubalaza lwe kyokka nga yasanga eddagala mu luggya lwe ng'ateebereza nti lye lyavaako olumbe olumuluma wabula agaanye okunyonyola Bukedde TV ku bulwadde buno. Omukyala oyo n'omukozi taata wange banzigulako olutalo luli lwe simanyi na kati nnina obulwadde obunnuma nkeera ku makya nsanga oyo oyo n'emikwano gye emirala gye simanyi batudde okuva kuli paka kuno. Ndi mubi nga bwe bagamba nina empisa embi baba banuna ki ewange kati nina olumba olunnuma lwaki mba sibeekwasa nti bwe bamanyi kulumba olunnuma. Abakakiiko ensonga zisoose kubalemerera era oluvannyuma bawandiise endagaano nga wano omuwandiisi w'akakiiko agisome wadde nga byawandiise bibadde bimulemye okusoma naye ne yeewozaako nti abadde tamanyi Luganda. Gweneewulira oluyombo olugudde wano buli omu ajja kukwata ekkubo agende. Agende wa? Sumaya Nakato ne Rebecca Nakame be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV. Ye bagamba batya abaana abato temugenda mu ttooyi munoonye bbi wammwe gye munaamutwala.